Nenya omukago gwabo n'ekitongole kivunanzwa ku mwanyi mu ggwanga Uganda Coffee Development Authority. Mukaefe gwe buliko okutumbula kimu ky'emmwanyi mu ggwanga nga kyali kyaddirira emyaka egiyise. Enteekateeka eno ebadde wano ku mbuga enkulu y'Obwakabaka Bulange Mmengo. Katikkiro wa Buganda Chairs Peter Mayiga mu bubaka bwe asabye gavumenti gy'ekitongole kivunanzwa ku mwanyi mu ggwanga Uganda Coffee Development Authority ku ebyo byeyagala okujjawo mu nteekateeka yaayo ey'okugatta ebitongole kubanga kikola omulimu munene nnyo ogw'okutumbula ekirime ky'emmwanyi ekikyusiza embeera z'abannayuganda n'ebyenfuna by'eggwanga Uganda. Nsaba gavumenti ereme okujjawo UCDA kubanga UCDA ky'ekitongole kyayo ekifa ku muntu owa bulijjo ate abatu kulembera mu gavumenti bagamba nti ememe zaabwe n'emitima gyabwe giri eyo mbantu ababulijja abasookerwako. Obanga ememe z'abatu kulembera ziri mu bantu ababulijja abasookerwako ng'ate ekitongole kya UCDA kyekiri ku kirime abantu abasookerwako kye baliko ate lwaki bakijjawo? Ebirala babijjawo nange embiraba bingi ebitalina nnyo mulamwa babijjawo naye UCDA okusooka bajongere kasente mumbalirira. Kamalabi yonna akubiriza abantu ba Kabaka okwongera omutindo ku mwanyi z'abalima zisobole okufuna akatale n'anenya gavumenti olw'okulemererwa okukola obwakitunzi mu mawanga amalala okulaba ng'emmwanyi za Uganda zifuna akatale. Ekubirize ebitebe byaffe ebyamawanga mu Amerika, mu Bulaaya okulaba nti emmwanyi za Uganda zimanyibwa kubaba bazimanya ne zibeera mu bifo wanywebwa kaawa ku bisaawe by'ennyonyi mawoteri ya manene oluchiyamba okutumbula akataleke mwanyi wanawo. Owo mu mbuga ategeeza nti ekiseera kituuse abakyala n'abavubuka bajumbira okulima emmwanyi kubanga bankizo nnyo mu nkulaakulana. Naye ate okulima emmwanyi kyekisinga kubanga kasita ogumiikiriza emyezi abiri mu ebiri egisooka oba ojja kuba onoga emmwanyi z'emirundi ebiri mu mwaka. Awo nno twagala abavubuka balime emmwanyi lwe zijja okuganja mu Buganda ne mu Uganda. Minisita w'ebyobulimi n'obwegassi Oweekitiibwa Ageesigika Kakomo annyonnyodde ekigendererwa ky'omukago gw'Obwakabaka n'ekitongole Uganda Coffee Development Authority n'ategeeza nti okulima emmwanyi mu Buganda kweyongedde ebitundu nnaku buli kikumi ekitumbudde emirimu era waliwo osuubirwa okumalawo obwavu mu bantu ba Kabaka. Kibu kya kampeeni yene etandika emyaka musanvu okulima emmwanyi mu Buganda Dokita akuwaddeko obujuliza aleese na Buddu ebitundu ana buli kikumbi yeyongedde kulima emmwanyi mu Buganda. Bagala kwebaza nnyo olw'obutuukirize bwonna obuyise mu kago guno okuva mu UCDA okujja eri Obwakabaka. Ssenkulu w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku mwanyi mu ggwanga Uganda Coffee Development Authority Dr. Emmanuel Yamuremye yeebazza Obwakabaka olw'okuddamu okuyitimusa ekirime ky'emmwanyi ekyongedde okutumbula ebyenfuna by'eggwanga wabula n'alabula abalimi b'emmwanyi abasaanyaawo ebibira. Any coffee which was planted after December 2020, we have to provide evidence that it was not planted on land which we cut down for us. Aba Uganda Coffee Development Authority bawaddeyo ekyuma ekikuba n'okufumba kaawa eri Obwakabaka n'ekigendererwa ky'okuyigiriza abantu ba Buganda okunywa kaawa. Osiano Mchibi, BBS Terefayina, Ageesigika. Nsonga za kawa webali post.